oluvanyuma lwa nabbi musa okubeera nti yali asomeseza abaana ba isirairi nga baline mukulu we ye musa ngaaline mukulu we haron era musa mukisera ekyo mwana wattu yali yazala nabaana babiri nga abazalamumukyalo ayitibwa safuura gwe yafuna emadian kakati musa bwatyo nga bali muddungu allah subhanahu wataala yakoleramu ebyewuunyo bingi yabasiza emmere evamgulunalanaye ati bweamala klaanga emere ejja ngaateva muggulu batuka nkugamba nabi musa namuaai ya musadanare tusabire omulezi wo yurijulana mima tubit ard kakatitwagala ebyokulya biva mutaka tukoya ebiva waggulu nebagamba min bakliha kububoga wakithaiha ne greens bamugamba nti twagala kuya kulya kuvuvoga tulyeneku greens tulienekuvutungulu tulyenekudengu tulyenekukatungulu chuma naye yabagamba nti aaah dnaastabdiluna alai huwa adina bellai huwa khaire musaba babakyusizemu ekyokumpi bakikyuse mukirungi ekiva muggulu ebit miswa mwandibadde ekyo ekyegyo mukigjawo wano nemudayo ery emisiri gemubadde mulimira naye wano mugenda munonya ekitundu allah kyabasimidde kybaita jashalm baalmandikuletakye kakati nebatandika okubonaabonangaemere tecaja akati bwatyo allah subhanahu wataala yalagira musa namuga ni wange bagamba abo nti yebanasibira nga batusa ejarushalum naye wetagamu okulwana bweyacibagamba bamuga nti ithabu anta warabuka fakatila ina hahuna kaidun gwegenda ne katondawo

bajja kumala emyaka 40 nga batabaana butawanyi mu nsi nga tebalabya ekitundu ekyo kakati emyaka 40 gyagenda okuggwaako nga basinga obungi bamaze okufa mwana wattunu ne muusa mueyalugendera ne mukulu we haruna naye naalugenda naye kakati twagala tutunulire enfa yanabbi ono muusa yali eta musa alahi salaamu lumu abaali musa lumu abaali munyumba ye malaika najja naye malaika oyo yali ayitibwa malakl mout oba izraer weyajja natuka mu nyumba ya nabi moosa naye malayika oyo yajira mukifaananyi kyamuntu nga kyazze ekimulese allah amutumye aja julula enabbi musa naye nno nabbi musa tekyamuyisa mulungi kekyamuyisa bulungi kubanga yabuuza oyo nti owanga oyiseewa kyokka ngaono tamunyega musa kyeyakola nagalula egumi nakuba erimu ku maaso gomusajja oyo eyali malayika erinso naliiwa eriisa erimu nelibeera nga lyayiika nga ye musa alowooza nti omusajja ono alabikaze kumuyiikiriza naye bwamala okubeera nti amukubya egumi yagenda okulaba nga tamulaba naye malayika bwagenda atuuka eri allah subhanahu wataala namugamba namutegeeza bici ebibaddewo kakati ategeeza allah nti munange owantumye er omuntu atayagala kuva mubulamu bwensi allah nagamba bwekikyo bwe kiri nti kakati kankudiza eriiso lyo ate njagala ddeyo kakati allah subhanahu wataala bwatyo bwamala okumudiza eriiso namugamba ntigenda otegeze musa alaihi ssalamu nti ana allaha yukhubiruka yukhayaruka allah akuwadde weesalirewo nmaut owakati wokufa wa baina an yadaa yadahu ala dahari thaur nokuteka omukono gwe kumugongo gwente kakati musa ye kyeyakola nagamba nti owange ntie waliyo okufa ate nokuteka omukono ngutekera kyakwo namugamba nti omukono ogwo gwogenda okuteka kunsolo allah akugambye nti obwoya bwona obaovumbagatidde obwoya obwo buli koya ajja kukakuwamu mwaka oguwangaale olabyotya musa yabuuza malayika namugamba nti omusajja oyo yaliaze naye nga malayika namuga nti owange nti oluvanyuma kinabaki amaze okuwangala emyaka egyo tiate kujja kuba kufa bas kakati musa nasalawo naga nti aaa ekisingako obulamu bwensi kambeere nga mbuvaamu bwatyo nga bwomanyi nti allah subhana wataala ayina entekateeka ye era yali atesetese nga okufa kwa musa kulina wekujja okubeera kakati bwatyo musa alaihi ssalamu naliiririra bulindirizi yagenda okulaba gwabadanyumya naye nga agenze kumba ekiseera kye ekyanabbi musa okubeera nti ava mubulamu bwensi nakyo no munange kyali kisembedde jjukira nti muusi ono allah yamutuma namuweerako n'omuyambi we ye mukulu we mwayitibwa harun ate nga namaze oukutegeeza ti haruna ye yeyasooka okufa haruna okufaakuenakukubuulidde kakatikwo okwajja ngaera bwe nnakutegezeza naye haruna ayafiira ku myaka kikumi abiri muebiri kati ono musa alaihi salaamu ekiseera ekikye bwekyatuuka ekyonno kyetujja okutunulira ku mulundi ogunaddako mukitundu kyaffe ekyokubiri tulabe abange muusa yafaatya kinonno kibadde kitundu ekisa nsaba mukirizatukmwano era nsabawekitiibwa allah abeerenga atuteera obwangu mukusoma kwaffe kuno atuteremu omukisa era atuwa okukwata ebigambu bino ate nokubyongerayo eri abalala baberenga nabo babera babitegera kubanga obusiramu diini yakutusa musabawekitibwa ala atutera omukisa mumali yaffe atutera omukisa mubaana bafe atutera omukisa mubyambalo byafe mumibiri gyaffe ate era atutera omukisa ne mumikwano gyaffe bakadde baffe aboluganda abemikwano baliraanwa naabo bonna bonna abatukulembera musabo wekitiibwa allah atuwonya endwadde embi ezomunda nendwadde embi ezokungulu era atukubira etoki awali bykufunaafeum mulajanira mukama waffe kumukutu gwaffe guno kulika abatanabakkola hijja naye hijja zaawe bwezibanga zikyali wala zibasemberezibabere nga bazikola tmkutu guno kl mala okkola ia naye olwokubanga bakomba kubomerevu bwahija kusabawaekitibwa alla obongeriyo hija endala kulajanira mukama wafe otutekem abobatagenda kulwa ma renaouwaaasama alsadina muhamad waali wasabi wasalim subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha ila anta astafiruka wa atuubu ilaika asalaamu alaikum warahmatullahi wa kullu amin wa antum bilkhairi nsaboowekitiibwa allah aberenga atuisa mu mwaka omupya ogwa abiri mu esatu agutuisemu bulungi nyonyonyo nyo. nga situfunye mitawaana mingi assalaamu alaikum warahmatlh okufa kwa nabi musa alaihi ssalaamu kunyumizibwako bwekuti oluvanyuma lwokuba nti allah yali amaze okujjulula mukulu wanabbi musa ayitibwa haron era nga musa asigaddewo nga abaana ba isirayiri balowooza nti muusa yeyali asse harun naye ebyo byonna allah yakikola naakomyawo ekitanda okunabi musa nabbi haruna kweyafiira ne bakirabako era nebamatira kati ate awo allah subhaanahu wataala kyeyava atuma malayika ayitibwa eisirael ajje ategeeze musa kuba ye bweyajja yamugamba nti ajib owanga eyanukula omulanga gwa mukama wo ekyo nno kyagambibwanga banabbi era nga nabbi malayika bwe yajjanga okumujjulula yamugamba nga nti yanukula omulanga gwa mukamawe kyali kitegeeza ti esaawayeweddeko kakati musa bwamala okuba nga agezeseddwa nakuba malayika awamu nokuba nti yeyali tategedde nti malayika yalowooza nti muntu malayika oyo yakomawo namugamba nga bwenkutegezeza mukatambi kafe akasoose kakati musa bwe yamala okukitegeera nti embeera efananyibwa etyo musa yadamunaanan nsazewo nende kati wabula te natekayo okusabakwe nagamba nti mukama wange nkusaba anti ensi gewatusuubiza entukuvu ne banange bano abaana ba isirairi bwebajeema okubeera nti tugende tulwane wasalawo nogamba nti ainaa mharamatn lhm sana yatihuna filardi wasalawo nti tetujja kulaba kifo ekyo ekiyitibwa jarushalumu obajerusalemu okumalira ddala emyaka 40 nga tuli awo tubula obutanira mu nsi era ekyo allah yakikola nabeera nga teri nomu ku abo abayogera ebigambo ebyo abaagamba nabbi musa nti ithhabu anta wa rabbuka fakatila ina hahuna kaidun gwegenda ne mukama wue mbamulwana fetwetulidde wano anti atwagala wemnaba mumaza okusagula fetujja kuyingira kati allah tujja kuyingira ejarshalum allah kwekubera nti yabatekako emyaka makumi ana nga bali omubatambula tebazula kitundu kyebayita ejarshalum naye emyaka makumi ana jagenda okuggwaako nga ne musa agenze nga ne haruna agenze nabalala jamala okuggwaako nebalyoka allah abawaato abakulembera ne bagenda batuukayo naye ekyali awo era nakyo kyali kisufu kakati musa bwamala okuba nti ataddeyo okusaba kwe yasaba allah amusembezeeko ku kitundu ekyo ekiyitibwa jalushalumu naye yamugamba nti nga bwolaba ejjinja bwe lifanana nga omuntu alikasuse ne lituuka gyayagala ligende kakati okunyumizibwa nekubeera bwekuti thumma ina musa alaihi ssalaamu bainamahuwa yamshi wa yushau fataahu musa bwe yali atambulako nomuvubuka ayitibwa yushau era oli eyamuwerekerako nga bagenza okusisinkana n'omusajja ayitibwa khidir naye bwebaa batambula ith akbalat riehu saudaau bagenda okulaba okulaba nga balaba embuyaga oba empewo naye nganzi rugavu falama nazara ilaiha yushau yushau bweyalaba empewo eyo oba kibuyagajje nga muddugavu dhanna annaha ssaaa ye yalowooza nti enkomerero yetuuse faltazama muusa waqaala kyeyava yekwata bwati ku muusa n'agamba na takuumu saaa muusa enkomerero yiina eyingiddewo wa ana multazamu muusa nabiyullah kale keyimirirewo naye kaineekwate ku nabbi wa allah ayitibwa muusa fastalla musa alaihi min musa mintahti alkamisi ate musa yeekye yakola yate yeyambulamu olugoyenaalwiseno mutwe yenakka kakati kwe kuno bwatyo wataraka alqamis fi yadi yushau bwatyo nalekera yushau ekanzu ngaagikutte falama jaa yushau belhamis olwo musa ye olwajjamu bwati engoye bwati yakkabusibw ati engoye yushau nasigala nga azikutte kumbe musa anoneddwa amalaika bamunonye yushau yasigaza ngoye yushau bwamala okusigaza engoye falama jaa yushau bilkamisi yushau bweyaddayo eri abaana ba isirairi nga nayazzayo nekanzu ya nabi musa akhahatuhu banu israil waqaalu abaana ba izirayiri tebayagala kuwuliriza kyonna kyagamba wabula bamukwata bukwasi nebagamba katalta nabiya llah gwenno munange va mubyokubalaata ose nabbi wa allah faqaala yushaau n'abagamba laa nedda banange wallahi makataltuhu sinnaba kumuttako walakinnahu stalla minni wabula yanejjeko nandekera nangoye falamyusadikuhu wa araadu katlahu tebamukakasa kukyayogera bwe batyo nebagala okumutta aa faida lamutusadikuuni nabagamba nti bwemubanga temunkakasiza kyembagamba faahiruuni aaata ayamin munindiriza emu okumala enaku ssatu kati ezo enaku esatu ezo zebaali bamulindiriza fadaa llaha ye yasaba allah aberenga abalaga kici ecyabaddewo faa ata kula rajulin minman kana yahrisuhu fi lmanami allah naleta embera nga bonna bebase aba abali bamunonya abali bagala okumuta nabaletera okuloota naye kici cyebaloota fa akhbara ana yushau lam yakutulu musa nebalota nga bagambibwa nti abange yushau teyasemusa anaarafana natarauawaula etwamusitud enamustude nemutwalaalah yabajira mkiroto nenamstude nemtwaa wusaabanga bwebakera kumacya bulim yagamba an cenalabye nawe ciwalabye ankino cenalabye kiyitirivu nalabye edoboozi lyangambi bweriti kati yushau nebamuvaako walamu yabuki ahadun miman aba an yadkhula karyata aljabarina maa musa ila mata tewali noomu yenna mwaba abagaana ogenda okuyingira eri awali abasajja bakiwaji ejyarushalum betwalire ekitundu ekyo okugjako nga bonna bafa walam yashhad elfatu era toli nomu yalaba kubuwanguzi bwatukibwako abaana baisirairi nga bayingira munsi entukuvu kale nolwekyo nekiba nti musa alaihi alamukati yegwengenda okwogerako yushamaze okuberani aaam ern agendaoklaba nga atuse mukitundu naye awweyatukira yasanga waliwo abasimantaana kati aboabasima entana nbabuza nga atunulayo naganti bananga entana gimusima yani nebamudamu nti entana yamusajja omulongofu nagamba yani oyo kati abasima eri wansi nebamugamba nti bobaomanyi nti ge mulongofu kale giyingire musiolwokuba yina kebaita ete n ynwanmbe maweyali amulindidde era ekyavamu musa ataawe yawona omwoyo gwe nga malayika agujjamu bwamala okugujjamu kumba entaana gye bali basima mwana wattu yaliiye olaba entekateka za allah akati ye musa amaze okuyingira muntana malmt amugjek omwoyo oli gweyakuba emiwmmbr nti ate bo benyini balina okukola omukolo ogukwatagana nokuziika musa bwe batyo bamunaza nebamuzinga nebamusalira era bo benyini ne babeera nga bamuziika kakati noolwekyo omusajja ayitibwa wahabu mutabani wa munabbihi mumanyi waffe rahimahullah agamba nti anna musa alaihi salaamu timazima ddala muusa emirembe gibeere kuye oyo nno nabbi marra bimalai malaika yayita kukibinja kyabamalayika ngaamaze okutuuka eri ejarshalumu allah gyeyamukasuka nga akayinja naye byeyabasanga bamalayika yaffiruuna kabran nga bali mukusima ntaana falamu yara ahsanu minhu wala andara wala abhaj era musa tyalaba teyali talabanga ku ntana yona nungi kusingaeyo faqaala naagamba mia ya malaikat Aba, llah abange babamalayika ba allah liman tahfiruna hadha alqaburi ene ntaana mugisimirani faqaalu ne bamugamba li cabdi min cibaadi llahi karimu esimirwa omuddu mubaddu ba allah abeebitiibwa fa in kunta tuhibu an takuna hadha alcabdu bwobanga eyagala okubeera omuddu oyo fadkhulu hadha alqaburi yingira muntaana eyo obere nga nawujiberamuogirabe watawajjaha ila rabik bwatyo musa yayingira muntana natnayolekera na, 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 na eri, eri allah subhanahu wataala kakati musa fa fafaala dhalika famaata wa wasalamu alaih musa yacikola naye nayingira muntana eyo bwati okufakwe nekumutuukaku alayhi fasolat alaihi almalaikatu wadafanuhu malaika bamusalira era nebamuziika era kakati musa yagenda okufa ba, ba ahlul kitab bo abanaswara nabayahudi bagamba nti musa yafiirakumyaka kikumi muabiri era kigambibwa nti anna musa alaihi salaamu maata wa umuruhu mia wa sruna sana tiokufa kwamutuukako nga mukiseerayo kye yalina emyaka kikumimu abiri kakatibwatyo beera imusa alam okufakwebwe kutyo bwe kwali kale olwaliro kyetutunuulidde okufa kwa nabbi muusa alaihi ssalaamu nga nabbi muhammadi sallal wasalama embozi eyo yonna yagitulombojjera kono kyekiri kyentera kugamba nti yo wekitiba muhammad w yaliwanjawulo kubalala kuba bali allah yabawanga bubonero webatwalanga eri abantu babwe naye ateyo allah yamubikuliranga mubikulizi namuwa mawulire ageno neno ner neri, neri. nsaba allah subhana wataala atuwa okutegera ebigambo bino aawaate nobikolerako nkubyongerayo eri abalala baberenga nabo babitegera musabo wekitiibwa allah atutera omukisa mu maali yaffe mubyambalo byaffe mumibiri gyaffe mubaana baffe mubemikwano muboluganda mubatuzaala nemwabo abatukulembera musabwekitiibwa allah atkubirkawali byokufunabaeerna tbfuna abtukumir era musabwekitibwa ala tuwonye endwadde ebi ezomunda nezokungulu atutera omukisa buli kyona kyetukwatako nga kirungi mulajanira mukama waffe muffe muno abaikurp abali abatanakola hijja mm abatanakolaia naynabagala nnyo kusaba allah hijja zayobwezibanga zicyaliwala zibasemberezibaberenga bazikola banae bamaa okkola ia olwkubana bakomba kubomerevu bwa ijja mwebali nkusaba allah nabo olwokubanga bakomba kubomerevu bwa hijja nkusabakitibwa allah abu na abu yo bangare yau hajjiye dara kula janidar mukamawa fort takemawa babbatakyan da kuramu balido ya ciwaci su ku saba wasalli Allahuma ala Sayidina muhammad wa ala alihi wa wa wasalli, subhanaka wa hamdik ashhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum